Reason Media leo tukeda mimba atano amayumba gasinga nga gali tugawadde abayimbi abatano abagasinga okugabana go lese abayimbi abatano abasinga mayimba abalungi mu Uganda naye abasajja tetutadde mu bakazi n'abakazi tujja mbaleta bokka omanyi twogera ku nyumba twogera ku nnungi tetwogere ne ku yebbeeyi has Reason Media mutumanyi tumira subscribinga tugabawe nyumba za fezine tano ezabayimbi ezisinga okubeza akabi ezebbeeyi ennungi tugasoka n'omuyimbi Jose Chameleone nyumba ye kuti kife ky'okutaano Jose Chameleone nyumba ye harudde nayo nera ennyumba ye esangibwa Sseguku mu Kampala Division mu Kampala District ndowooza bamanyi oluguudo lw'Entebbe n'oyina n'oba saidi z'oba ng'ogirengera kubanga eri ku lusoziko alina n'ennyumba mu Amerika naye tusobola kweta nyumba kuba ya mu Amerika gy'otasobola kutambula kugenda laba yatukuwa ennyumba ng'okyaga maluzi emidi yatugane n'ennyumba ekwata kyakutaano sogendayo n'enjiraba don't forget to subscribe nyumba eno ola ebiseera ebyali ng'ekwata kyakubiri ng'abaana mutu banazimba nyumba nesawe n'abaana bazimbye amayumba ekwata kyakutaano nyumba nungi ya kalina ya kiseresa tegula nera rudde nayo kusegeza avudde kuva ddanga mugagga Jose Chameleone amakaage gakutte ekyokutaano mu mayumba g'abasajja abayimbi agasinga obulungi thank you for hard work mu kifo ekyokuna tuyina ennyumba ya edikenzo ennyumba ya edikenzo yagigula mu biseera we yawangulya biiti awo nga yakamala owangula biiti yafuna shows nnyo ku international level nafuna sente nagule n'ennyumba nelesangibwa Sseguku mu Kampala mansion nyumba nungi ya kalina ya tegula fashion yayo simbi nungi nnyo ku nyumba gye tunagamba nti nungi yagigula mu biseera ebyo gyali emitwalo gya dola gyali 17 mu 10 natuyobera okusubscribinga kubanga faso kuwa ekituufu mabega kwawo muguno omwaka oguwedde twafunamu awo olugambo gambo ne guno nti ennyumba yali agitunda naye teyagitunda ekyali yiye naye ennyumba y'omuyimbi ekwata ekyokuna mu nyumba ennungi ez'abasajja guno omwaka 2021 omwana akoze ennyo yakavana tuwangulya na afrima muguno omwezi era tumwebalize ddala wabanga n'akasente kaafuna akakolamu ebyenjawulo tumuwe ekitiibwa ennyumba y'ekwata kyakuna era omula ne famire ye ng'akyabeera n'abaana be nga bali mu makaage Sseguku mu kifo ky'okusatu n'ennyumba ya ghetto president Bobi Wine guno omwaka oba oguwedde yinza obaali ekwata kisooka oba guli naye ebbanga liyiseewo abaana bazimbye amayumba baleese amayumba ag'enjawulo ennyumba ya Bobi Wine esangibwa Magere mu Wakiso District tuyobere okusubscribinga ku channel yaffe kubanga tuba tukuwa ekyenjawulo ennyumba ya Bobi Wine yanjawulo kubanga etudde ku ttaka ddene erisoba ne mu ekeze 12 ditagana kugenda kupima tukakase kuona watu gama nti zisobamu kubanga mwana okubanga aine ttaka mukamu Wakiso mu Magere kalitudde kama kanga liwera ekazi 12 nga amubayagala disimba ko busimbi kasoli abawanja ulo na makage gabaganja ulo nira makage gali mu kifo kya kusatu mayimbi abasajja abasinga mayo kama lunji mu Uganda Bobi Wine amba gaita state house ye Magere olukuba balubuza ya wangu na kalulu naye ebito bitukwata ho Horizon Media fetukule shide nyumba ya Bobi Wine ekwata kya kusatu muguno omwaka nyumba ya njawulo ya kalina erekete gula ya black nera enyirira eriko compound ya njawulo miti ya palm trees kale kusinzira ya njawulo kanchogere wendu mira Bobi Wine bali kola nyo mu kifo ekyokubiri tukede nyumba ya big size Bebe Cool ye kutte kifo ekyokubiri mubiri abiri mugumu mu nyumba z'abasajja zisinga okuba ennungi abataano ene nyumba yagizimbire banga ddene naye esangibwa kiwaatule yagizimbire banga ddene nita bamuyimbanga mu nenyimba nti opangisanga ennyumba n'ogirwamu tefuuka iyo naye ng'azimba ennyumba ye oluvannyuma yamaana agimaliriza Bebe Cool yamaana n'amala ennyumba ye tuyabire okusubscribinga kuba tukuwa ebintu eby'enjawulo bingi we yagimala n'agiyingira ne famire ye nyumba ya njawulo nene neera egwana okuba mu kifo ekyokubiri mu
nyumba isinga okube nunje mu Uganda ezaba yimbi 2022 mugumu Bebe Cool webale kuba mugumikiriza nokakana nirango tukize kiroto kyo kubanga buli kiroto kyo musajja kuba ko namaka nga malunji nga ganja ulo kubaga kuwesa kitibwa nyumba ya Bebe Cool ekote kya kubiri nyumba yo mwami esoka mu 2022 mugumu ya Ediawe nyumba ya Ediawe esangibwa kireka Mchiradi municipality. Ndobo za mmyaka kisanje chaluli ngovude kuchino chetulonze ya isimba huko nwa MP Mchiradi municipality ndobo za ngachimanyi mwagendo senga. Na ye mbadete mwa mulonda na ye sore zimbe nyumba. Ibaliru wa mubu mbibuwa kwa Uganda kusatu. Mbibabu kunyo nyola mchigambo nizu lobo za butini. Nini babu kuwa mbibu kwa temu nizu bato sana buso wala busi tula. Na ye nyumba ya anja ulo. Makama nene gatu de kutaka dene chechi tufu chiri ndi weta gajitu kakoji kakasi diye singa guno omwaka fenga Reason Media tukule tutibie nja ulo na yenga tuweba zo mwami Eddie Awe okubanga wa solo kweba mwama kawe gatu saja ene chitote chichiwa cha kuzimba kunyumba etise chalo ekuwese chitiwa obo kuzimbira familia yo enyumbe ewese chitiwa ubanga nyumba ya Eddie Awe mfe chisoka guno mwaka webale nyose wokola fe Reason Media tujja kwetanga echenja olu webale webazikula video yafe webale subscribing, likinga, sharinga, commentinga.